Bova ku swimming pool ku mabari gayo waliwo saloon. Ekigendererwa kya saloon eno kwegamba nti omuntu waba avudde mu swimming pool eno enviiri zigendanamu amazzi asobola kugenda munda omwe nazidryinga oba bwaba musajja ng'ayagala shavinga siri akikola. Ekyokubiri engeri gye tulina emikolo wano ekifo ky'emikolo abagole tubakolako nnyo ate baagala nnyo okukolera wano on site. Tebaagala bagende bakole mu saluuni eri bakome wano no tubakolera wano. Ekitegeeza nti bwe twogera ku kifo kino buli kimu ky'oba oyagala okisobola kukikolera wano. Royal Vegas Spa and Saloon tukola ku baami n'abakyala, tukola ku baana abato, tusiba enviiri, tubraidinga, tukola crochets, tusala enjala, tukuuta ekigere. Naye ekyenjawulo kye tulina ngaffe aba Royal Vegas, buli muntu tumwaniriza nga bwazze. Emiwendo egyaffe gya wansi, twaniriza buli ayingidde, buli sitayiro yonna empya tugikola. Tutambula n'omulembe, abantu bange bonnina kye bakola bakitegeera, era kasitoma sisuubira nti asobola okujja mu Royal Vegas. Naddayo kye kimu nga bwe yazze. Tuyina ebintu bye njagala baawuliramu. Tuyina treatments ezivaya London, tuyina Affirm, tuyina PH, tuyina n'ezaawano ezimu Dark and Lovely. Kisinziira ku kika ky'enviiri ky'okoze, kisinziira texture yo, kisinziira type y'enviiri either nacho oba ziri treated. Buli kimu tukikola nga bw'ozze bwe tukolako. Tuyina ebika by'enjala bye tukola, tukola ombre nails, tukola normal nails, tukola gel polish, tukola acrylics, buli kimu tuscrubbing ebigere nga bw'ozze ky'oyagala kye tukolako. Then tusala enviiri ez'abaami, buli sitayiro yonna eri ku mulembe tugikusala. Tukola ku baana abato, nabo tubasala enviiri n'okubasiba tubasiba. Tukola ne ku bagole. Tukola ku bagole abaami, tukola ku bagole abakyala, tubakolako ku ssente ensaamusaamu. Bw'ozze bwe tukukwata ku Royal Vegas. Tuyina department eya conferences whereby abantu bajja okusoma, bafuna workshops, bafuna trainings. Netuba ne department eya administration, then eya accounts ekwatagana ku by'ensimbi. Administration eno department ye running hotel yonna. Mwosanga ba general manager, mwosanga nze human resource, mwosanga ba supervisor, mwosanga ba accountant n'abalala bangi. Abakozi baffe sometimes it's a worker to worker. Omukozi n'agenda n'abulirako banne nti wali ekifo kino na kino, like ffe mu hotel industry abaana beebuulira. Oluusi tufuna bano abaana bazze okutraininga, babayita ba interns, bajja okutraininga ne baspreading amawulire. Tulina ebipande ku makubo ebiraga nti wano waliwo hotel, so somehow abantu they get to know, abantu bamanya nti waliwo hotel. Abantu abasinga beereeta bokka, baleta applications. So baleta application ne tugitunulamu, bwe mubaamu ebibulamu ne tumu advise nga abireete. Okusingira ddala tuba twetaaga obufaananyi, LC letter, photocopy ya ID ne CV ye ekimwogerako okumumanya yaani. Then ne tuzitereka kati bwe tuba tulinawo space na tulina obwetaavu
as well as business grows, business we gende kula, of course, ne labor, na yebele yetangisa. So mundu abantu bano tubaita, ne tubawa interviews, then ne tusengeja, abele alikwalified, aba asa ni demirimu. Bulikimu chonna ekisinga wano tewetaaga ate kugenda kugula nga bannaffe bano aba Las Vegas Supermarket wane bonga balina buli kimu ekyetaagisa okwetooloola wonna era nkugamba kimu nti nno tokola nsobi genda mu kibuga jangu bannaffe bano aba Las Vegas mu nnaku zino zonna ze tulimu. First of all, ku hotel eno tukola ne training, hotel trainings. Tukola consultation mu hotels, especially abantu abazimbye hotels zaabwe. We do consultation, tubayamba, ne tuba advisinga. Naye otisasulira, you come and pay the reception, osasula ku reception wansi wali, ne bakuwa receipt. Then tu training abakozi. Nti tuina advantage nti abakozi abazze okukola naffe. We wa already baba bajanga bamanyi naye mu industry eno tetu okusoma tekugwa tekukoma buli kiseera tuba tuyiga ebintu ebipya ebintu ebipya ebintu ebipya because the world grows all the time ensi ekulaakulana. So advantage gye baba nayo when we give them jobs bwe tubawa emirimu ate naffe twongera ne tuba traininga mu profession because abantu abakola wano they are professionals. Las Vegas Garden Hotel beyama okuma ba customer baabwe nga balamu ddala nno ne basalawo okubakolera gym ng'eno nno eyitibwa Las Vegas Gym eri wano wennyini ebbunga erimu buli kimu kyonna ekyetaagisa eri obulamu bw'omuntu owa bulijjo ng'ate nno munnange bannaffe aba gym instructors bakugu ddala kyansusso. Tuba training amu services tuina F&B na jogeddeko e department ya Mary. Normal abakola mba baba waiters. Waiters balenzi, waitresses bawala. Abo beba serving abagenyi beba weereza. So tuba training omuntu yamba dotya oyimirira otya ngo yogera ne customer bobolese mere ovira mukono ki tomala galeta mere nojukuba muntu maso notambula. Bene bintu byonna tubibayigiriza. Ekiri wano kitokota sikisaanikire anti emigaati gye mulya mu hotel ne supermarket anti gyonna gikolebwa wano mu bakery yaffe. Ng'omuntu azze okubuuza oba aleese omukolo ng'ogwo obazze anoonya ekisulo, obazze kuga, obazze kozesa any service yonna ya hotel. Nti nabo tuba training, ne tubasomesa walo kye tuyita eye contact. Nti omuntu ono wa reception bw'alengera client ng'ajja, alina kutunula atya, alina kuyimirira atya, aseka kukoma bbanga ki, era ne conversation ye okunyumya n'omugenyi oyo, alina kukoma wa. So training zezo tuzikola ziyamba kubanga omugenyi awulira ali mu kifo kituufu. Kubanga ebifo ebimu abantu abatali trained abatalina bukugufu obwo ogenda n'akuddamu nga bw'asanze takwaniriza bulungi oyinza omubuuza ate n'akuddamu bubi nga alaba omumenya ate ng'ali ku mulimu nga kyalina okukola. Ewalungi tewaba wannyo lwaki sibeerekereza tusinkane ku lw'omukaaga olujja ssaawa y'emu olunaku lwe lumu nange Amanikalanzi ne bannange bonna be tusobodde okutambuza embeera eno yonna okulaba nti nomulaba ebintu ebifaana obulungi bwe biti Mukama abakuume.